Wala mikwano jange gubaita Kemi Saudat, how are you doing? Tomanyo Luganda. Walo gubaita Robin Achiveru. Mulio ulaya. Mubela nye ulaya ni mtufollowinga. Mwebale nyonyi nyonyi nidala. Waliwo mlalabamu ita. Walo gubaita Hawa. Na uliotia. Kansufide mulibulu onji. Kakati. Omwana ono Pia Pound. Juzi bakamara kumuwa. Signature mpya ya contract okusigala ngali big talent ngatu yimbira emiziki omwana no azatambulira ke bitu byenjawulo ebyekusa ku Kenzo okubanga mbu ayagala Kenzo mbu Kenzo ali ku bintu bye okusigala chao na video lupuchali bangola mindi ne yerwa nako nayogera about Kenzo's issues na gamanti ye wali yayingira big talent kuyimba so si kuagala Kenzo yagenda big talent kuyimba so si kutawula makaga Kenzo era agamba nti embula muwe talina lutalo lwonna wakati we ne Lydia Jasmine Lydia n'abawanuka agattako ne Rema n'amakula agamba nti abantu bangi mugezaako kumusembeza close with Kenzo n'okwagala okubanga mukyankala n'aba bamwetolodde naye si bituufu era n'agamba nti bane banamawulire tulekerawo okumumanyira ye yajja music kukola so si kwagala bantu b'abandi era agamba nti musajja gwa sika kaja music industry eno amusanze with a purpose of music not love affairs and other stories so n'agamba nti mumwesonyiwe mumuwa obudde akole byakola bwe yabuziddwa ku nsonga ya music lwaki music etatambula nnyo n'agamba nti music is a struggle which is hard to achieve ebiseera bisinga music biwakwata mpola olina okubanga okola mpola mpola n'otekamu amaanyi lubo olwo asubiza abantu nti ajja kufuka waki wakabika kati Pia Pounds wali wa sirika wandi siriki deddala wate kati koze mu ntalo ne banda mauli gwe just be careful ima miziki jo oitemu you know chija kwa chikolera makuru agama nyenyo mbade wa semanel Uganda lifestyle okubanga tukutusa ko bino byetusobodde tunakwatagana omulundi oguddako